Ngo lwali kutimu kulwana okulabanga muganda waffe Lumbo ye Fred afuna obwenkanya kuba bamukwasidde bwerere takitemuyinako musango okusookera ddala ate era nga tukimanyi bulungi nnyo tokusookera ddala yali talina kubanga akwatibwa kubanga wano tebakwata bantu mu mbeera bwetyo nga bwe bakutte mu mwami Lumbuye n'era nga bwe twategeezeddwa tebamukutte ku orders za nnakyemalira ekyo kimanyikiddwa bulungi nnyo era nga ensonga lwaki ndi wano olwaleero okubawa ku mawulire amalungi nti olwaleero lawyer waffe gwe tulina wano the international human rights lawyer has confirmed to me that at least I'm going to be able to see our comrade Lumbuye Kajubi Fred okusookera ddala kimulina okukimanya nze navaayo okumulwanira olw'okuba comrade Lumbuye nze mulonzi wange okusookera ddala munnamikyana ate bwabeera nga munnamikyana munnange nga mulonzi wange kyo kitegeeza nze ng'omubaka we nze nina okubeera namba moja okuvaayo okumulwanirira so y'ensonga lwaki nali nnyirawo mangu nnyo ddala okulaba nga nzija eno era nga komishona wa paalamenti kuba neebaliza ddala president wange His Excellency Kyagulanyi Ssentamu eyawangula obulungi ennyo era nga yateekeddwa okubeera president w'eggwanga lino ate era nga ye president wa Uganda okuba nga yampa ng'ekibiina on behalf of the party okuba nga nze mbeera commissioner wa parliament ku side ey'opposition so okufuna omukisa ogwo nze nzikirizibwa okutambula time yonna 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 gye mba njagadde era olwagwa matu gwe nti mwami Lumbuye akwatiddwa muganda waffe akwatiddwa nali nnyirawo mangu nnyo ddala okulaba nga neegatta ku abo be nali mmanyi nti nno kuba nga commissioner wa parliament mbeera administrator wa parliament nina okumanya buli ekigenda mu maaso mu parliament nimanya nti waliwo trip egenda mu maaso nalina okujeegattako I have had to first and foremost join that trip era okujoininga trip eyo nensobola okuba nga ntuuka mangu nnyo ddala wano era bwe nakola ku tiketi mangu nnyo nensobola okutuuka wano ne ngettinga in charge era nensobola okukwatagana ne structure zaffe eziri wano era nga neebaza nnyo bambi mwami pato ali wano etaki akoze omulimu gw'amaanyi nnyo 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 pato weebale nnyo osobodde okukola omulimu omulungi waliwo ne muganda waffe omulala ajja naye akoze omulimu ngaawa leadership yaffe eri wano mu taki ekoze omulimu gw'amaanyi nnyo kuba nze engeri nye mbadde nkwasaganya ebintu bingi nnyo nga nze mpa amagezi ku kiki ekirina okugenda mu maaso ne tufuna looya oyo nenjogera naye era nga ne secretariat yaffe ekibiina kyaffe eri comrade waffe Lewis Lubongoya wamu ne president nga bagobera bulungi nnyo ensonga zonna zonna ezigenda mu maaso ku kiki ekitukola ettaki era nsobola okulaba nga tukwasaganya looya oyo nasobola okukola ku nsonga ezo so looya the international lawyer right now ampadde liwe okulaba nga nsobola omusisinkana tugende tulabe comrade Lumbuye wa waali naye nga mumanyi nti ekitusibye ekintu kiri kimu kyokka kyokka the only thing which is really letting us behind is one is that we have to pay the legal fees to the international lawyer who has first and foremost who has put something he has put up documents to make sure that Mr. Lumbuye he has not been put back to Uganda for obvious reasons as you all know so mumbere eyo tulina okulaba nga tutasula na legal fees ezo zigendeddala mu sente nyingi mpade ku zoom meeting ne mbanyonyolako since nagenze okulaba nga ensonga zize ku ku Facebook zize ku YouTube zade zinakubeera intano naye nga malayika nzi opening up okulaba nga waaki tusobola okumalayo sente ezo mangu ddala waakiri tusobodde okufunako sente ziwerako ddala with the help of our party with the help of our secretary general with the help of our president as a party at large tusobola okuba nga tufunyeko ku waaki sente zitandikirwako ezigenda waggulu wa kumpi emitwalo ng'ebiri egya dola at least $20,000 has been bought now at least we are remaining with a certain sum of money so I still urge all of you in your different chapters those in Uganda to at least reach out to the party to contribute to our comrade Lumbuye reach out to the different chapters within the different diaspora countries we have as the party tulabe nti tukontributinga tubaako kye tuleeta okulaba nga nsobola okulaba ku comrade waffe Lumbuye ate era nga ngenda kuba negatibwako eri omuntu agenda okuba nga nsindikibwa essaawa yonna yonna yonna
bwiso la patu la manya ne sola patu na jagenda kuba ninga genda kubanga ninga tako esawa yonna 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 okulabanga nsubula kusinkana comrade wa foyo through our international human rights lawyer. So be confident enough that Lumbuye is at least okay. Whatever much is still in the hands of the Turkey authorities. Myself, I'm still in Turkey. That's why I'm still, you know, hoping to see our comrades. So, first and foremost, hado esokera dala ya kusasula legal fees. Is it totaling up to 71,000 US dollars? So, at least on behalf of the party, on behalf of the help of the party, on behalf of the diaspora community, we have at least raised some amount of money, and we really need to raise the full amount of money so that at least we are able to see him. Because the first and foremost question each and every Ugandan has been concerned about is where is Comrade Lumbuye Fred, and who has seen him. I can confirm to you authoritatively that at least our lawyer has been able to see him. So at least I know that I'm the next person online to see Comrade Lumbuye, and that will only be possible when we get that money to pay the legal fees of the international lawyer, so that we are able to see our comrade. So ge maulira marundi ntwakiri mfunye amaulire nti ngenda kulaba ku comrade wafe Lumbuye. So fundraising eyo yatandise tujirujuminga wabula yatandise echali ona up this time. So whatever we have, we can put it toward different chapters. Tulabenga funa sentezo na yenga ge maulire aga marungi gesagala galwewo. That is the good news at least I have for you. First and foremost, I've been told by our lawyer, the international human rights lawyer, that I'm able to see Comrade Lumbuye Fred. That's if we pay the legal fees, and the moment we have full amount, we are able to get him out of the hands of the Turkey authority. So the mauli dago gave vote of power at the station. So to confirming it to volaba when would they on a statement here, the police say we mangu nyonyo dala ya Uganda okubayo ne gamacha kati sawa zino twagala okulabanga tukubana nebana unsinze nti Comrade Lumbuye tibamulina ekimukirabe bulungi nyo. So ali ku side yeno nga twetaaga mu rescuing nga mawulire ago ngensobo okulabanga mbawa. So all we can do, reach out to our party, reach out to our different chapters so that we are able to raise that kind of amount and we rescue our comrade. And also, as you know, NUP fe tukolera ku unity no matter what. So njagala okulabanga signing out yelaipi yange eno gyembasuubiza naye nga at least nze ng'omuntu ndi musanyufu era nga manyago mauli ni malungi nyo. So wherever you are, please share this message, share this information so that we are able to collect that money. We are able to collect 71,000 US dollars, and I'm happy that at least we have been able to get some amount of money whereby it can be a very good beginning to at least do something. So buli omu gy'oli sobola okusharinga message eno, buli mwana asobola okubanga akubako kyakola okusasula legal fees. Ekisinga obukulu twetaaga legal fees. Abasinga obungi ennyo mumanyi sente, mumanyi namba yaffe bulijjo gye tuba tusonderako, tuyina namba yaffe yamutaku munda, tuyina buli kimu. N'ekisinga obukulu, reach out to our secretariat, reach out to our different chapters in the diaspora okulabanga osobola okubanga otusaayo obuyambi obwo. Obuyambi obwo obutuusaayo tujja kuba tusobozesa okulaba comrade waffe Lumbuye, tujja kuba tusobola okumurescuinga mangu ddala. We tufunira sente zonna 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 Comrade Lumbuye awo wenyinini ndewe ziba sawa zino nga tuzifunye tuba tumufuna mikono gyaffe butereevu. I want to thank you so much for being part of this live I've made. So njagala okulabanga signing out naye waakiri waliwo ekitambudde ekigenze maaso. Thank you so much. Njagala okulabanga signing out naye nga nange ng'omuntu ndi musanyufu nnyo olw'omusango ogwa tutya okulaba nti nguwangudde. So amawulire amalungi gajjidde mu mirundi kumpi ebiri era nga ge gwensobodde okuba nga mbawa.